ezo mkulira ategeza nti bwoba oyagala sente ezamangu mu bulunzi kino kye kisolo kya kuzigira ente eyinza okulwawo okuzza naye bwoba ogambye kulunda ate enkoko n'embizzi byebikyakira bali abalala bonna luli twali twayanjula enteekateeka eno era nitwogera ku bika ebimu eby'embizzi naye leero tugenda kwongera okubimulungula byonna tubimalayo tulabe kiki kikaaki ekikira ku kinne waakyo Bwana Issa Lwigale bakibinga tusonsonyi okulaba lamusa kubatulaba abatulaba nebaza Mukama Katonda okubanga akyatukumye nga tuli balamu wow. Ate nammwe okusalawo okulaba nga Star TV mu channels zonna ye yokka gw'olina okufuna ekintu kye weetaaga okumanya n'okuyiga ate naawe nkwebaza ne mukyala Masa okuba nti mulafuba n'okunnoonya kuba siri mukozi wa gavumenti nti ensasula naye olw'okuba nti mu Uganda mulimu abantu abaagala ensi yaabwe ekyo nkibeebaza ne management ya Star TV ogamba nti mukakkirize kajje kawogganire wano sokati nebaza Mukama Katonda naye nsaasira abo bonna Mukama baatwalidde abantu baabwe ne musaba Mukama abagumye ate ne bajjuludde abasonyiwe ebyabasobako ng'abantu tuli mu bulimi na bulunzi naye kyembugwe kino kyange nga Issa abaana ababakirabye kyange si kya Star TV si kya kyembugwe bwe tubanga tunoonya kulaba ngeri ki gye tukulaakulanyamu Uganda n'abantu bonna mu ggwanga nze kino kyange nze ku mawulire ge nalabye zino sente za bayira awutu mu buntu nze zantutte wala bilioni bitaano mu naye ng'omulimi ali wansi nga buli lunaku omuntu alina okulya nga n'abayisa ebintu ebyo bonna bali abanywa bannange kino kyange nga Issa gonga amazima nze yo kampani ne weeri simanyiwo nebyekola sibimanyi twagala kulaba omulunzi butya bw'asobola okulunda byalunda ng'eddagala eriyamba omuntu weeriri kuba sijja kugamba katale tasobola kunoonya katale nga toyina sebo bail out nga bw'ogambye ogyogeddeko ekimala yakkanze yankubye wala maazi nze maama wange ali ebuyikweri Amutugena balete de komera eliyeduzira. Kalina wajifuniramu. Atugena balete de komera. Okusiba mama. Obanzi. Tugena kusengule komera eliyeduzira. Tuli balete de buyikwe. Mukifwe kyo kusengule komera ne ibane. Nadde mu byabulunzi. Mukifwe kyo kusengule komera kubaba sibe banji. Abantu tubatandikire we emirimu. Balekero okumenya amateeka. Gema zima matufu. Niene bwana abatandikira we bilimu baba jogo amateka. No, it's not like that. Omuntu bwaba ne chakola. Tomusubira mukwekala kasa bya kipumbavu. Omuntu bwaba no mulimu gwakola. Bonna be basiba sente tebayina milimu. Kibaki. Baba ne milimu je bakola. Naye ki? Naye eteeka kirizagana. Ensi yonna. Ne mawanga getumanya agasinga okugondera ebiragiro. Tigabana makomera. That's why inti ne mudwaliro tubeera ne mochari. Kati awe mbagambira nti tusooke tutereeze engeri ky'abantu bangi basobola okweyimirizaawo. Bw'obanga oli mu mbizizo kizibu okukutanga ne bakutwala mu bitaliimu. Bw'oba oli mu nnimiro zo kizibu okujjayo nti bagende bakusibe. Ekisinga obuzibu mu Uganda eno kankibagambe. Job creation abasinga balowooza ku job seeking. Songa twabagamba twababuulira enkoko bwe zitandika ne mbagamba otandika n'enkoko ttaano ennansi omwaka ng'olina kasanvu only five ne tugamba nti bw'oba oyagala kulaakulanya bantu oli bw'aba si musiraamu tomuwa nti muwe embizzi ezi bbiri oba ssatu emitwalo kyenda embizzi ssatu ez'emyezi esatu esatu omwaka kugenda okwetoolola nga alina embizzi ezisoba mu kikumi Embizzi satu emitwalo kyenda ez'emyezi esatu esatu mitwalo kyenda ziba za mitwalo asatu asatu yes gye mitwalo kyenda enkazi bbiri ennume emu embizzi eno ekitone nnyo ezaala ebyana mukaaga naye nze ennume eno lwaki oyagala nnyo ebeereko anti ekizibu kikola enkazi satu n'onkuba empiso lwaki nkukubira mpiso obusobozi ogenda kubujjanga wanti ndeeta artificial insemination eyinza okujja ne kitakola
Anti ndaba ennomeno bw'ebeera w'onfiirwa enkazaawo. Tolina w'ofiirirwa n'omulala bw'aleeta eyiyo okugiwa kisakuwaaka akabizzi k'ezadde. Bwewa kisa kumi otegeera nti olina kumi. That's another way of investment. So abantu tuleme kuluvuwala kugamba nti mbeere na ssatu nga nkazi. Nga nkazi. Bane ennume yo. Bane ennume emu. Enkazi bbiri. Ekitone nnyo ezaala ebyana mukaaga. Bwe ziba bbiri zizaala kkumi na bbiri. Mukama bw'atuyamba. Mu kkumi na bbiri ne tubaamu mukaaga nga nkazi. Tuzirundire emyezi mukaaga. Minimum buli emwe tuzaalire mukaaga mukaaga times 6. Zasatu mukaaga. Where are we now? Tugeze kati olwo. Olwo tutambudde. Tutunde mu biri ebirume byonna. Emitwalo abiri abiri oba asatu asatu. N'ebirume ebito obiguzaani mbadde manyi obirinda n'ebikula mu bazaagala nnyo kaka mbabuulira ebyo bisoseji bye mutera okulya ebimu biba byambizi tekira ku bantu n'ebito ebito naye ekigambo ky'oyogedde kisazeemu oyina akatale k'abantu kotta njagala mbagambe bazaawulamu nze nga nze nkyogeranga Yisa nkyogeranga omuyivu nga alina experience nga ategeera. I'm not insane. Nze famu gye nasoka okumanejinga bakimanga birume. Kuba omuntu bw'aba n'enteze ennume zino baziggyamu batwalanga za mwezi. Nga tubabuuza zaaki nti ezo za sosiki. Ogutali musango olaba bali abyenda. Naye sosiki bazikola mu buto mbadde manyi bagigira n'ekulaakula. Buli kintu kyonna naye ng'esinga okuba ennyanguzi ntento. Teri asobola kudira nte ye nkulu nti bagikolemu sosiji okisanga bwa bakola mu nte nte ezo za mwezi gumu myezi ebiri. Ekyo kyange nga Yisa si kya kyembogo si kya Star TV. Twazze ku mbizi. Okay. Tulina ebika by'embizi mukaaga. Ku luli twayogera ku Nansi. Loko. Loko. Kimbogwe n'akaayana nnyo lwaki njogerera ekiri loko. Obuzibu bwe tuyina nga ffe Abafirika tupromootinga nnyo ebyebweru gye tutategeera. Yensonga lwaki baatusibako enkoko ze tuyita mbuzi amagi enganda zo zabijanjaalo mbwa nti ziri layers za magi layer luzungu bwe tukizza mu Luganda kitegeeza ki mbisi mbisi nende baatusibako bino ebyerumbu bya nyama enganda ya bijanjaalo oba yasunsa esinga okuwoma yeeriwa ayeerye ne Nansi baba kati bwe tugambira nti bwe tuba tunaakulaakulanya abantu tuleme nnyo kulemera ku kiri kye tutategeera nnyo. Embizi enganda nga wajirunze mu nnunda yaayo nga bw'olunda enzu honestly esobola okuzaala ebyana abiri. Anti ekiri kye nnali nkugamba Bwana Yisa nti abantu nammwe kennyini abasomesa mwali mwatwalibwa nga buli muyimirira ku budaala musomesa kiri era bw'oba ojjukira abantu enkoko ennansi baazidibya musima kalwawo kkula musima nga tebubiika. Musima tebukola ki bwe kituuka ku nte ennansi nti tebuvaamu mata gy'osiba emiguwanga eringa eyabbye n'ebivaamu etyamatabanemutuleke nti kakati tusanyuse okuba nti kati nammwe kennyini abayimirira ku budaala okusomesa kati olulimi mwalukyusiza wali nali sinawe ana mu etaano anti mutugamba abasoga tutegerera ku ana mu etaano kati nina ataano mu esatu sebe ekyo nakyo kimenyewose ndi musoga proud of my tribe yes sir era nkyeyagalira nze nzekka mu Uganda muno nga nze musiraamu nze musoga eyazuula n'eddagala erya swine fever. I'm proud of that. Worldwide. Elia swine fever. Iye ndi. Eri wonye embizi. Eri wonye omusujja n'okujjanjaba omusujja gw'embizi. It's only me in the entire world. Kati ekyo neewanira mu ggwanga lyange and I'm proud of that. Awo nga tuvuddewo Bwana Yisa. Twogere ku ebika by'embizi. Obadde okyabitutemera. Loko. Loko ye namba emu. Yes, mbadde njagadde nnyo loko tuleme kuba kutwamu nnyonnyola nnyo. Twagimaliza. Tuli mubika. Tuli mbika. Namba bbiri olwo tugenze mu exotic ze tuyita enzungu. Gye batwalanga namba emu abantu gye basinga okumanya ye large white. Otegeera otya embizzi eya large white oba large black. Guba gunene, guba guwanvu, kojawulira matu. Gagwa. Eba n'amatu nga bigazi nga byasituka. Nga bigazi. Awo w'omanyira nti eyo embizi gye bayita large white. Naye ng'okumanya bali baatusiriwalirako ebyaddala. I don't regret.
bo batuteeka mu kye baagala baagala kungamba nti enzirugavu naye bagiyita large white si large white large black naye abamu bamanyi nti embizi enzirugavu yonna ebaŋŋanda large white mulimu n'enzirugavu naye era nebasigana bagiyita large white ati tenneebuuza basinga kutegeera large white neri nyabunya na yenga large white lwa kubanti bo bwongo bwabwe bwa staking ku njeru nenga nenziru gafu jeziri neze bibombola jeziri ekizibu ekiri ku large white I know enziru gafu ezisinga buli olwa sanga enziru gafu amanya nansi eyonga bali watu joga buli kintu gafu kifirika kinna Uganda era wo kasanga wona munanga kadu laba kadu ako kaganda ako kaganda ako kaganda neka bakaganda baka nansi kabaka nansisi ekikeke okubiri je bayita landless landless ebana gatunga gagwa ngera gagazi jola bayo nanga amatu gagwa bwegati eyo je tuita landless nera mulimu nenziru gavu era mulimu neza bitanga embizi namba 7 je bayita wa sexy oba hamsphere ebanziru gavu ngeri mwechi ba mukifuba ekyeru bweba njeru eba nekibe kya black era mukifuba eyo ye namba 7 nga tujeke ya fengando obe ensoga then ekika kyetwandiise nga ekyokuna eyo ye eri waje tulimu eyo je tuyita diroko eheyo eba myufu eyo ye namba emu ku katale okuddirira enansi ono diroko diroko teri na kigodo kagodo kaba katono bwe katini bwe katikalinga kante ekisinga ku iyo nyama nyama era bwe bange eri mu kilo 10 omanya nti 9 nyama nyama e 10 biri birala ekitali ku eyo large white large white bajagala ko chinga large white bajagala ko for breeding naye mu katala ate esinga masavu yesinga ekigodo obunene kirimu inches nga 3 neba jagala ko lwa anti tebamanyi ezala nyo kati yabitanga yeyo obo muli mu kambura ogirabe obo nita mu kambura obo bwasituka ebano obutunga butininga bwasituka kambura eyo yote ekigodo kyayo nakyo kitono era ye namba 2 ku katale namba emu loko namba 2 duroko namba 3 kambura teziri na bigodo era bana abayimirira ku katale ku katale ebyaddala loko ya kutenamba exactly lwa kuba abantu bajifisa teri na kigodo nedda anti ekyo kyo kujifisa kyenyini kyenjogerako ku katale nga loko nda nyo yachi tatunda nyo anti tatunda lwa kuba tebazirina bazifisa negwe bayo ne loko zongo weza ya 5 oli abere wali na large white oba landless oba wa 6 olabo bana palire eri amanyi kyakola nga ali mu poko production ajja kugenda na loko kuba terina kigodo era omuntu bwabaze kusala ambizi nga ya kusala bwoba oli na landless oba large white ajisalira awo najja mu ennyama yokka ebisavu byo nakulekera awo that's no business olwokuba akimanyi nti ebisinga mu bisavu bisavu omupimire kilo 10 nayinga enyama muli mukira ana agamba nkaga masavu kajibagira awo akulekere ebigodo that's why tubagamba nti ofenga fe omuntu bwe tuliba twagala kumujja mbwavu okumugattako ku ekyo kyabadde tamanyi that's why we are here so omuntu bwaba wakulunda kutandika project ya kulunda mbizi ebika byewandi mukubirizo okulunda byebiriwa ne byewandi mukubirizo obuteesembereza byebiriwa nga byagenda kwokya bwokya sente namba emu loko gwabasinga okwettanira yes ekisooka egumira embeera zonna ekyokubiri n'endya yaayo si ya nzungu ekyokusatu terina kigodo ekyokuna ewangaala okusukka mu myaka egiwera omukaago oba omunaana naye eno enzungu eno bwesusa emyaka ebiri oli aba ayagala kugisala kujajjako kuba agisuubira nti ejja kusavuwala ereme kubaamu sente namba 2 ye diroko
ezito wanyo ekula mangu terina kigodo. Namba 7 yekambura ezito wa ekula mangu ekigodo kyayo kitono. Biebike bisatu. Naye large white bamweso nyu. Landless Wasix bobanga oli mu production ya nyama tetunda. Okujaka abomo byalo abanywa walaji. Omonyo wa walaji anyumerwa nyo kuliye savu. Azeo chayo cha. Azeo chayo cha. Na ye wane wande gia. Na kulavye machi indie. E mkono waliye ilie wantoni. Awo. Ezo baba tebaze itaga kubaza masavu. Erabu wabu genze mu restaurant. I mean mu supermarket se ndala zino ndala. Bobaga manti ni nalaji white. Baga manti tulete le mwenye nyama yoka. Tuogere kuchigambo cha cross breeding mumbizi. Chikola nacho. It works. Bukurosinga kambura ne large white ofuna chimaleto ekisavu ne chikendeerako bukurosinga obo kendeza chisavu cha large white aha naye atobo oyongedde kuchajuroko kubati ya diroko kubati diroko yore de badde wansi eba wansi kachitegeza ogenda kuleta omuntu ali wakati wa andasinga ku diroko ekigodo chokatenga chiri wansi wa large white. Mm. Awo kiba kijja kukola. Kati large white yena abamu kye balowooza munti ezaala nnyo. Ezaala wakati w'omunana n'amakumi abiri. Naye nga ate ne loko. Bw'oba ogirabiridde mu ndabira gy'olabiriramu eri enzungu yammwe gye muzunguwaza. Naye esobola okuzaala 18. Lwaki omuntu yandi crossinze? Kubaba ekyo nakyo tulina okukitegeera abantu baleme kukirowooza nti kya kinyumo nti oba kijebuzi lwaki omuntu yandirowoozezza okukurosinga breeds. Bw'okurosinga breed eno esooka y'okurosinze ebeera 50. Meaning nti olinamu 50 large white, 50 duroko oba kambura. Kati cross gy'oddamu okukurosinga eri maleeto gye wakurosinga n'erinnya nedda ku 75%. Nga 75% eno eri duroko. Nga 25 erimu lwa large black oba large white. Okuddamu okugiwa kisango okozesa eri kika kiri ky'oyagala. Awo ogenda okufunira ku percentage eri 100%. Naye nga muno ky'oba okurosingamu bw'oba nga okurosinga duro ne large white oba onoonya bunene. Nga bw'olaba ente zino ezaffe enganda bw'okurosinga n'enzungu ofunamu maleeto n'ebeera mu 50 n'ebeera nga nnene nnene nga n'amata geeyongeddeko naye nga tetuuka nzungu. That's why tugamba nti gwe bw'oba ogenda kugula nte sooka obuuze nti eri mu percentage ki abatunda baba bamanyi nsaba abalabaabatunda ebintu bino batulimba olwokuba bayagala otunda. Abalaba Star TV kino nze kanki bagambe nga isa. Buvunaanyizibwa bwo okumanya likodi si kyekyo ky'ogenda okugula. So si kumala gafula muwawa. Olejja kugamba nti ente eyo maleeto mubuuze eri mu percentage ki? Is it 50? Is it 75? Lwaki? Kijja kuwa okumanya nti bwenzira mu kurosinga oba okuwakisa mpakisa mu percentage ki? Kuba bwebanga etandika togiwa nnume ate ejisinga obuzito kweno tejja kuzaala. Tosobola kuleeta Frisian Holstein direct nti eno ogikurosinge neyange enganda oleeta mu percentage zaabika nebyo gyebiri mbadde mmanyi bwe mba njagala okukurosinga leeta 100% tejja kuzaala tejja eremererwa. Zizo zitukola operation. Nina kuleta mutono tono. Yee. Ogendo yongezamu. Ndeta 50. 50. 75 nolio kuleta 100. Kufezi yoku. Satu generation yoku. 100 ne muleta kumareto. Ali ku 75. Yes. Awobo ogenda funa chiriche nye. Nebo uleta extreme. Ne extreme. Nabe. Chovola bo ino kumanya percentage. Manya percentage. So kendete 50. Oze kwa 75. Nekati wano mumbizi chitegeza. Bwemba nina nganda yangi. Olete nzungu.
ndete large white. Large white. Okurosinge neno. Eh. Eina kubanga yali azala zala koda. Ninakuleta maleto. Eh, naye bwe banga gwe mulondi gwayo gusoka. Teyita disartificial. Bwe banga gwe mulondi gwayo gusoka okugamba nti ezala. Bojiretere nume yonga teyazala kodde ijja kufa. Olwensonga nti jobo ojitaddemu sijeerina okuba nti ezala. Bwati bakwata. Yes, bwati bakwata. Oyina okukendeeza ku percentage. At least neegifuna nga si eyo yennyini naye ng'erimu akeri gyerina okubanga esitula. Oba si ekyo nga si gwe mulundi gwayo ogusooka okuzaala. At least gireetere ku nzaalo lwakusatu. N'okuguma amagumba naye eba egumye. Awo kiba kitambula. Kuba omanyi kuno ku statistics tetujja kuyisizaako bivulu. Oba tetujja kuleta kwenyimba na kusomesa kwa imini kusanyusa bantu na ye broad objective mu programu ya abanguka kwe kubaako kye tukuyigiriza osobola okubeera kikyo yino okubeera nga isa taliwo wow crossing tujogeddeko tuogere ku kigambo kya inbreeding obuko mu bisolo bino kubanga omanyi ebisere bisinga ebisolo bino byo ate bifaanagana nnyo obente waakiriko nibi nate byo bifanagana nnyo abamu oyinza okutuka n'olemu okwawula tata wono yani ani azaro tuzi nambalinga oba tuzi lebolinga bwe buno butaga bwe musa kumatu kyekyo ze tag that's why tuzi taginga nenga sibanja abaina taga bwana isa abantu abasinga bazawulira mu busenge no by the way embizi ezo nga bozira bayo taga jolaba akakalika ako kumatu ako kekale bulinga nti eno kikaaki era yazaalibwa ddi era iri namba meka. That's why record keeping is very important. Nomanya nti nina embizi mukaaga tutandise n'embizi bbiri. Kati eze bbiri zizadde. Ze zizadde zonna tuzitaaginga. Nga tuteekako nti eno yeeri eno yeeno. Kati bwe tuddamu nga zikuze ate eno ennume eyazaala zino ate sije tuleeta okuwakisa zino. That's the inbreeding. Kati netufuna ennume endala yerina okuwakisa abaana bano naye eri eyaffe ey'omukiyumba ekyasobola okuwakisa bano abamaama ba bano esigala ewakisa era bamaama baazo yes naye bano abato tuleeta endala kyekiri ne mu nkoko mugenda ne mubeera n'empanga ewaka neewangala emyaka mukaaga mbweyo mpanga yange ne mu nkoko mukiri obuko obulwadde obusooka mu nkoko ez'omu byalo inbreeding no sign no symptom enkoko ezisinga mu byalo zifo endwadde bbiri buko na nsotoka abamu tebakitwala nga nsonga okimanyi ku kyalo okwo kubaako empanga yaako nga ssemu nga yeereereeta okuva wano paka maganjo tebagisala mwaka ku mwaka ogisanga kunga yejojo byobukubwo yebutate boli bwe wakisa obwo bwana mufira mu period ya mwezi gumu only one month ye life span yabo no sign no symptom obusanga bufood ate oli neye wana enkoko ezo zimaamira bono obwana nebwalula nebufira mu banga lya mwezi gumu bw'omubuuza nti empanga ezizaala eryetya ate ye yazaala obubwe ngamba njya bikuba oluyi nga binsemberedde inbreeding so kikulu nnyo abantu okutaaginga okwawula enzaalo zi that's why we separate them nomanya nti this is a ninamu bwezi tizizadde zino zizadde kati zitambinga b zibeere mu ddoko yaazo neze zinaazaala tuzitambinga c nazo zibeere mu ddoko zaazo kati eno a terimenti kuwakisa ate mu b ekyo kiba tekijja kukola so kati awo tugambira nti inbreeding teri mu bantu bokka naye ekisolo mu dduniya muno ekimanyi kigambo buko kye kiyembizi etya esinga n'abantu embizi tekkiriza mwana waayo girinnyira n'ennume tesobola kulinnyira muwala waayo it cannot be ebe kyamujjukira emumanyi bulungi nnyo naturally mu butonde kyekisolo eki kyasinze kuba disciplined and cultured nti taata azaala bano tasobola bayingira singa biwala bye biri bikula
Nebinyirira. Nebinyirira. Nebinyirira bitya. Bella tegenda yo. Tegenda yo. Nchitigize yu nebo utatagi ngoba mchini. Andi kati obuzivu. Chiku kakatako. Nekati ebyo okubye wala. Techitegeza nti enume ya ngeno jenatandika na yo. Nino jifezinga out oluvanyuma lwebbanga. Nkati ngalwacho jifezinga out. Atole etenda lere nyire mama babe. By the way, nume emu weba. Esebolo kuli nyire ba mama babe. Neri nyire ba wala babe. Neri nyire ne bazukulu babe. Aute wali buko. Aute wali buko. Yes. Enume. Neri nyire mama wali. Neri nyire ba. Bweba siye bazaara. Nga siye bazaara. Bweba siye. Anche mba chema dengamba. Nchitegeza enume jejota andi kana yo. Eyo jijie mukari. Otu kano jifazinga out. But still, neno jorese. Ila chitegeza antibuli fezo jaku chusanga. Anche katino jorese. Yone wakisa. Zona. Chisibo chona. Katatewe zida mwoku zara. Katatewe zida mwoku zara. Ngerole itandara. Ngerole itandara. Abantu laba nzeru igareisa bachi omanye bintu bino bitu womera naye ninamu omukyalo omu angambye bwogenda ku mpewo gamba mukulu kimbugwe nti aine engeri gya kutwala speed ali ku mafuta akola ku bali ku wali eri ekagoma Urban Energies Badira TV ya wende bajiteka wewewe. Haba gendo kunywa mafuta. Nga batu wota putitu. Baba batu laba. Bada nwa gama. Kati bangu wako buku. Ne wansingu wabena buku. Konze yenze. Gama chimbugwe. Yati ya chimbugwe. Walolo wako tuwala speed. Konze abuliza mwe. Ramba abuliza batu. Nga njaga la bantu bategele burunji. Mama webali kwa agaliza balaba. Haba nyoku. Haba zio kunywa mafuta. Ne bama nyanti. Star TV kwe tuli. Era tusomesa abantu ne nebaza ne manager obera ne manager nga walugezigezi. Totutera kezo TV za gwanga twagala ziri endala ezikikuba ebidongo. Tubatumidde mwe bali kutwagala. Era tugamba nti n'abo abali awesaawo eno nga batulaba nga bali mu basi ezigenda e Sudani. Bwe baba bakomawo e Sudani mukulu kimbugo bamuleetere ku bye Sudani. Ne wali eregu waliwo mutabani wange akola ku customs. Eregu bamuyita golola. Era bw'obanga ogenda e Sudani omukubirako obukubizi n'omugamba nti taata wa ng'ambye nti bwe ntuuka wano onnyambeko okunkubya tebakusimbisa layini by the way nakyagala nnyo okulaba nti mu customs ze nnali ntambuddemu ku migrations eye Rwanda eye Sudan eye Nairobi wano wano e Busia abeeregu be balaba Star TV. Oh. Emirundi jenna akagendayo. Buli lwentu uko ujisanga kunga yeri. Kwa basi Star TV babera ku UBC. Anti tukuba boda tu boda. Abalala ate yo yo wetu kanga chano tebakola chini. Anti kati obweze wabuli. Ate tukuba boda tu boda. Chisi nziru. Ja kubeda ku boda ku boda. Winzo kwesa ganga naba kuziba government mu Uganda wano. Mu Kampala wano. Ngo basi anga kubi TV bilala. Hei. Nyinga mkozi wa government. Aina kulaba Star TV. Agenda agamba abe wabweja wangalira. Nti kimbugwe aleeta akasajja akaweza ataano mu esatu. Akayigiriza nti bw'oba onojja abantu mu bwavu tomuwa nte. Tajja gisobola. Bw'oba omuwa nkoko tomuwa bloyira. Bloyira shoti tamu wikisi nyanga atunda. Olunamala okufuna ssente ng'anaba ku mumwanga nkoko. Tebaatuwaza buyambi. Tebaatuwaza simanyi emyoga. Mubawe nkoko nansi. Ewangala wakati w'emyaka etaano ne kumi n'etaano ng'eri mu production. Ekyo sikirabanga kuwo bagabanga ku nansi sikirabanga. Anti olw'ensonga nti bamanyi teziriiyo tezisobola kubeerayo naye bano abali mu procurement kino nkyogeranga yisa oba tabbira tebagendawo. Era embuzi wazira ze baatuleetera. Embuzi ze baatuleetera bw'obabuuza toziriwa na guno gwaka. Bana abanda bwe muba nga muli bakulembeze kino kankyogerenga yisa seetaga kusaba gavumenti. No. Njagala mbasabe mu ekintu kimu. Bwe tuba tusobola okubeeringa awutu magoola. Nze njagala munfunireyo ekazi z'ettaka. Kumi. Nsimbeko emiti. Oba emiddo gye tukozesa mu kukola ebime eddagala. Eddagala erigema n'okujjanjaba enkoko. Ndijja mu bimera. Ndisimbe. Eika ezo ze banaakuwa. Yes. Tugobe eddagala. Eddagala ezzungu. Why? Ekisinza okulwaza abantu kansa. Kwe kulia mmele ili chemically treated. Omuntu wajanjabe ente.
Nala bange ganyo okutira ne bagitwala mu lufula ne bagisala. Mu lulimi olusawo ente ekintu kyonna kyojjanjabisiza chemical medicine oba drug. Walina kuyitawo weeks 3 eddagala eryo okuliggwamu. But how many people are there to ani alinda weeks 3 ente yange efe mfirwe nodire ente kumakya n'ogifuuyira eddagala ery'enkwa bwendabe nafu olweggulo n'ogikama. Tell me eddagala eryo lyofuuyidde kumakya that chemical olweggulo n'okama ente, can you tell me nti lyaweddeko? Olina kugamba mubampaga gakavwa mu kibeere tugenda kufa kansa. Kino njogeranga Isa, I'm a deserted medical clinic officer. Kale, awo tujja suka obwana Isa regale bachi binga. Ensonga tujitegedde bulungi. Naye banampa ettaka. Ettaka ekirungi bawulidde. Teri awulidde. Gamba teri agenda kuddamu. Naye nga pokuwulira bakuwulidde. Ne beefudde banampulira ki. Aha, beefudde abatakuwulidde. Naye nga pokuwulira tebagenda. Bakuwulidde. Naye nga wiki ejja tugenda koma wano twogere ku ndwadde. Ndwadde n'endiisa ekyo kikulu. Ndwadde n'endiisa kuba ebinawe bisalawo kikulu nnyo oba projekiti enaagenda mu maaso oba ategende mu maaso. Gwe nno abadde atulaawo nawe osinzidde tukwebaza okuba nti obadde naffe. Walwawo bwana Sulaiman ali katulaawo ku saluuni era ye yakugoba dda. Yagamba musiraamu munnange oyo bukyanga asomesa embiza agyesomeseze n'okugirunda agyerundire naye sijja girunda abanda bendizi sijirya naye kinkakatako okugijjanjaba as my profession. Ne Kulani yennyini ekyogera etukakatako nti bw'ogisanga nga yetagitaase. Kale abatulaba mwebale nnyo mwebale dda tusinkane olw'okuna olujja ne Isa Lwigale bakibinga naye ffe nkya nga bankwambye nfuna weetuli wano ate okulaba nti tufundikira wiiki. Branch Mbugwe natandise ne munnange mu maaso ebigumu mbeera bulungi mwalaba.